Ntu basasajja Kabaka mwenna abawangaalira emitala w'amayanja naddala abateeseteese okukuza amatikkira gasasajja Kabaka gano ag'emyaka 28 ab'essaza lya sasajja Kabaka ery'e Bungereza, njagala okutwala omukisa guno okubeebaza olw'enteekateeka eno ate n'okuba nti tujaguza emyaka 28 sasajja Kabaka ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Njagala okubeebaza omulamwa gwe mwakola ogugamba nti okunyweza obwakabaka ne wabweru waayo. Tetulema kwebaza Mukama waffe sasajja Kabaka olw'okutukulembera obulungi n'okuzzaawo obwakabaka. Nasabiddwa okwogera ku mirimu gy'ekitongole kya Kabaka Foundation. Okusooka njagala okubategeeza nti ekitongole kya Kabaka Foundation kyatandikibwawo ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi gwa 4 mu 1996. Ekitongole kino kigwa mu ofiisi ya Kabaka Butereevu. Sasajja ekyamuteesaawo ekitongole kya Kabaka Foundation kwe kubeera omuntu oyo asaana okubeerwa, omuntu atayina mwasirizi gwonna, omuntu atasobola kwetuusaako na panado, omuntu atasobola na kwegulira bulangiti, omuntu atasobola kwejjanjaba, omuntu atasobola kwetwala oba kutwala mwana we mu ssomero. Gwe mulamu omukulu ogwatandisaawo ekitongole kya Kabaka Foundation. Era emiramwa gy'ekitongole kya Kabaka Foundation mingi. Kwe tutambuliza emirimu gyaffe, ngenda kugiyitamu ne ngenda kusimbako amakande emiramwa ebiri gyokka olw'obudde. Tetusobola enteekateeka gye tulina wano sisobola kubategeeza mirimu gya kitongole kya Kabaka Foundation gyonna ne giggwayo. Naye Kabaka mu bimu bye yateekawo mwe mwali ebyobulamu, naye ng'ebyobulamu bisimbye ku muntu oyo asaana okubeerwa ebyenjigiriza, naye ng'ebyenjigiriza tusimbye nnyo ku vocation education, okulaba nti abantu mu Uganda wano basomea ebintu by'omu mutwe. Sasajja yagala nnyo tukwate ku nkulaakulana y'abavubuka n'abakyala, ate mu ngeri enjawulo n'addira ebitongole ebimu. Tulina ekitongole ky'ebyobulambuzi wano, naye yalina ebifo bye yaggyayo n'abijja mu gavumenti ya Kabaka n'abizza mu Kabaka Foundation birabirirwe Kabaka Foundation Butereevu. Omwo mwe muli Naggalabi Buddo, komera lye Katereke, amasiro ga Ssuuna Iwamala, amasiro ga Baagala Ayaze, amasiro ga Kanyange, ate n'ebiyiriro byassezibwa e Mukono. Okujjako kati yakatugattirako n'amaka entwetwe eyo ge baamusindikamu we yatandikira okusoma. Kati guno omwaka nga Kabaka atukulembedde emyaka 28 tulina okulwana obweziringirira okulaba nti tunyweza obwakabaka. Omulimu omulala kwe kubeera nti tuvunaanyizibwa ku bajjajja abataka b'obusolya mu kwasaganya nabo emirimu. Nga bwe mukimanyi nti Mukama waffe sasajja Kabaka ye Ssaabataka, sasajja alina emirimu gy'akola obutereevu n'abataka abakulu b'obusolya ng'okukuuma n'okutaasa ennono. Emirimu egyo Kabaka yagikwasa ekitongole kya Kabaka Foundation tugikole ku lwa sasajja Kabaka. Era mubadde muwulira entakera ng'oggyeeko COVID ono, tubadde tuteekateeka emisomo mu lubiri buli mwaka nga tutunuulira ennono ebeeyonoonese bajjajja abataka ne bajja ne bagikubaganyako ebirowoozo n'okugitereeza, ate bwe tumala ne tugiwandiikamu ekitabo abo abaliwo n'abalijja kye banaaba basoma okusobola obutataataaganya nnono, kuba ebimu babikookedde kubanga tubadde n'ebiwandiiko bitono. Teekateeka zino zijja kugenda mu maaso nga tuvudde mu mbeera eno eya COVID. Ate mu ngeri y'emu
Mukama waffe Ssaasajja Kabaka yayagala nnyo okuyamba nga bwe mbagambye nti omulamu omukulu ogw'ekitongole kya Kabaka Foundation kwe kubeera omuntu eyetaaga okubeera. Twatandika essomero era enteekateeka yaffe ya kuzimba essomero mu buli ssaza lya Buganda ery'emikono ate n'okuzimba eddwaliro buli ssaza lya Buganda. N'essampo twagisookedde ku Busiro. Ne tusobola okuzimba essomero liri Kyengera liri mu baana kati nga lwenda, naye ng'omwo tulabiriramu abaana abeetaaga okubeera, abaana abatalina busobozi busobola kugenda ku ssomero, abazadde tebasobola baweerera. Mulimu n'abalala abasasula okusobola okuyimirizaawo enteekateeka, naye ate mulimu abeetaaga okubeera, kuba Kabaka yayagala nnyo tujje abaana ku street okubalabirira. Naye omwana w'oku street nga mumanyi obuvunaanyizibwa bungi, omulabirira gw'oba muzaddewo okuva ku kumuliisa, okumwambaza, okumujjanjaba na buli kimu. Y'ensonga lwaki twayagala tuteekewo essomero lisobole okuyambako kko, naye ng'ate mulimu kko n'abasasula, ate era n'okugenda mu migotteko mu Kampala wano tusobole okuba nti tuyamba abantu Ssaasajja Kabaka abali mu mbeera embi. Kaakati bassebo ne bannyabo abampuliriza era abandaba, egyo gy'emirimu gy'ekitongole kya Kabaka Foundation. N'olwaleero munzikirize ngenda kwogera ku mirimu ebiri gyokka olw'obudde buno bwe tulina. Emirimu gye ngenda okwogerako gwe okulabirira abantu abali mu nzigotta oba slums mu migotteko, ate n'omulimu omunene omulala gwe tulina gwe gw'ebyobulamu. Nina okukkiriza nti wano mu Uganda ebitundu kumpi 7 ebyo byange, sigamba nti statistics zaakolebwa weeziri, naye okusinziira bwe twetoolodde wano ffe mu Buganda, nina okukkiriza nti ebitundu kumpi 7 ku buli 10 abantu bafa wano mu Uganda, nga mu butuufu obulamu bwandibaddewo. Naye obwavu bukakatise abantu mu ntaana mu Uganda. Naye nga singa embeera y'obujjanjabi ebaddewo eri, obulamu bwandibaddewo. Njagala mbawe ekyokulabirako wano mu mbeera eno gye tulimu eya COVID. COVID weeve eno ey'okubiri etulumbye n'amaanyi mangi. Abantu bangi balwadde mu Uganda, weeve eno etuyisizza bubi. Era y'ensonga lwaki mulabye abantu bangi bafudde. Naye abantu bangi bafudde baasalawo kwejjanjabira waka. Beewa eddagala naye eddagala teririiko ddoozi. Beewa eddagala erya habo, abamu nga bagenda ne mu dduuka ne bagula amakerenda, naye nga ye yeesaliddewo, si dokita yamusaliddewo. Naye ng'ekireeta ekyo, abantu bonna basigadde ewaka, kubanga COVID bwakukwata n'ogenda mu ddwaliro, okuvaayo bw'obanga oli mulamu oba mu miliyoni 15, ne bw'oba ofudde abantu bwe balina okunoonya miliyoni nga 15 okuggyayo omulambo. Naye ng'omuntu oyo ne mu ddwaliro abaddeyo ennaku 3, ennaku 4. Embeera eyo ey'okubanga amalwaliro mu ggwanga tegaliimu, ate ne gavumenti tesobola kontrolinga, nja kugamba tesobola kubanga ekyo kinene kyandibadde kikontrolingibwa gavumenti, kubanga tebasaba bantu abo nsimbi nnyingi bwe zityo, zireetedde abantu okubeera ewaka n'afiira awo, si lwakuba nti yandifudde n'etasobodde genda mu ddwaliro olw'embeera gy'alaba. Olina kusooka kusasula miliyoni 5. Kati tunuulira omuntu wa Ssaasajja Kabaka ali mu ggwanga mu. Amalwaliro agasinga gabadde gagamba bw'ogenda mu ddwaliro miliyoni 5 deposit. Naye omuntu gw'osaba miliyoni 5 tasobola
no mweza zigwa konga afinye mitwala abiri ngateswa na kuwelela bana aina kusigala waka oba afe afe kati wano sasa jakabaka uyalagira ekitongole kya Kabaka Foundation tugende twetolole obwakabaka buno bwonna nga tukola camp tugema tujanjaba tukebera abantu basasajja Kabaka abo abatasobola kwetuusaako bujjanjabi mu Uganda kumpi ebitundu 9 ku 10 omuntu tasobola kwetuusaako bujjanjabi bwe yandyagadde kumpi ebitundu biringana 5 byokka mu Uganda wana abantu abasobola okwejjanjaba nga bwe yandyagadde ensimbi azina n'obusobozi bulina kakati abantu abo abatasobola kutwetuusaako bujjanjabi bayitirivu mu Buganda wano sasa jja kwe kutuwa obuvunaanyizibwa okugenda nga tukola kyonna ekisoboka okutuuka ku bantu basasajja Kabaka abali eyo wansi nga tasobola kwetuusaako bujjanjabi tutaase obulamu kubanga Kabaka afuga bantu balamu eggwanga lino Buganda amaanyi gaalyo gali mu bantu ekyokubiri abantu balina okuwera tuli ensi eno yonna yonna tugimalewo tugimaamire na bino ebiriwo ebyettaka oboolyawo bwe tugimaamira biba bizibu kwaba abaagala okubiyingiramu n'olw'ensonga ekitongole kya Kabaka Foundation twatandika okusooka ne tutunuulira endwadde zetwalaba nti zisoboka okwewalika wano mu Buganda kyokka ng'ate endwadde mbi naye ng'ate endwadde ezo abantu tebazimanyi twatandika 2017 wano ne tutandika okwogera ku bulwadde bwa hepatitis B ate nga bwo osobola okubwewala naye ng'abantu tebakimanyi era tukebedde abantu bangi nga balina hepatitis B naye nga tebamanyi twatandika n'obulwadde buno gavumenti ya Uganda yali yakola enteekateeka nti we tunaatuukira 2030 hepatitis byajja kuba lufumo mu Uganda naye ne bakola enteekateeka nti buli mwana azaalibwa alina okugemwa naffe bwe twetoolola mu Buganda ebiseera ebisinga mu malwaliro eyo Center 3, Center 2 wazaalirayo abantu naye ng'ate tewaliyo vaccine ya hepatitis B kwe kugamba nti katugende mu Buganda yonna tusobole okutaasa abo abatannakwatibwa ate tunyweze tukolagane ne gavumenti tunyweze eddagala lino lisobole okutuuka buli wamu era tusobodde okwetooloola obwakabaka bwonna okulaba nti tugema abantu ate era twagala okwebaza gavumenti nti luli twatuukanga mu health centers ez'enjawulo nga tewaliyo vaccine naye kati mu kiseera kino vaccine gyeziri omuntu osobola okugenda ne bakugema ate ne bakugemera ku bwereere n'olw'ensonga eyo omulimu ogwo tugwebaza sasajja Kabaka akoze bulungi okusobola okulaba nti ataasa era tulowooza era tulina essuubi nina obukakafu nti we tunaatuukira 2030 hepatitis B ajja kuba lufumo ate era tukolagana bulungi ne gavumenti okulaba nti tujjanjabaka tulina abantu abasukka 1,100,000 abo be tukebedde ne bazuulibwa nga balina akawuka kano batya naye Kabaka Foundation ebakontinga tubasinkana buli luvannyuma lwa mwezi okwetegereza obulamu bwabwe n'okumanya atuuse okumira eddagala n'atannaba n'okubayigiriza endya n'ensuwa kwega tubazizza amwanyi okumanya nti ne bw'oba nti olina obulwadde buno niye osobola okuwangaala era okyalina omugaso munene nnyo eri eggwanga lino so obulwadde buno tubwenyumirizaamu nnyo ffe ng'ekitongole ntwalabula abantu ba Uganda ate Kabaka akoze omulimu okulaba nti abantu bonna bagema obulwadde buno mu ngeri enjawulo tukoze kati nga tuli wamu ne ministry yaffe ey'obulamu njagala okwebaza nnyo ministry yaffe ey'ebyobulamu ekulemberwa Dr. Prosperous Nankindu kubanga tukwasaganyiza wamu ng'ekitongole kya Kabaka Foundation ne ministry okulaba nga tulafuuba na Kabaka kye yatulagira okukituukiriza ati obulwadde bwa sickle cell
abantu bangi nnyo wano mu Buganda tebamanyi. Abamu baliyita ddogo mwana n'alwala sikosene bagaba bamuloze. Embeera eyo ekyaliwo ne tukyagezaako nnyo tufuba nnyo okuginogera eddagala okumanya nga tonnalowooza nti bamuloze. Genda weekebeze omanye oba omwana ayina sikosene. Kuba omwana ayina sikosene lwaki agamba nti bamuloze? Kubanga buli ddakiika aba alwala agwamu omusaayi akola kino. Obwongo bw'Abannayuganda bangi bukyalowooza nti abantu babaloze naye nga bulwadde bwa sickle cell. Ate ng'ebitundu ebibadde bigenda ne byekebeza okumanya nti balina akataffaali akaleeta obulwadde bwa sickle cell bibadde wansi nnyo okutuuka Ssaasajja Kabaka lwe yasituka mu kuyita mu misinde egy'amazaalibwa eddoboozi obwakabaka ne busituka. Kakati buli lwe tulaga ffe byonna gye tulaga tuscreeninga n'ennamba kati abantu batandise okukizuula nti kikulu kangende neekebeze. Kakati omulimu ogwo tugukola bulungi nga tuli ne minisitule y'ebyobulamu wano mu Bwakabaka okulaba nga abantu ba Kabaka bazuukuka tulwanyise obulwadde bwa sickle cell. Ensonga endala nga mumanyi nti Kabaka ye munyeenye y'okulwanyisa SLIM. UNAIDS yamuwa obuvunaanyizibwa Ssaasajja n'asiima n'abukkiriza SLIM kati wano mu Buganda omulimu gukoleddwa nnyo era ne bwe tubeera ne camps eyo abantu kati beeyongedde obungi naddala abasajja kubanga omulamwa gwa Ssaasajja gwali ku basajja era ne Katikkiro akubiriza nnyo abasajja kati bwe tubeera nga tuscreen nga tulina camp ennamba y'abasajja erinnye nnyo. N'olw'ensonga eddoboozi lya Kabaka kkulu nnyo mu kukyusakyusa embeera z'abantu okuzizza mu kifo kati ffe ng'abaweereza omulimu gwe tulina omunene kwe kutuukiriza ebyo Mukama waffe Ssaasajja Kabaka by'atulagira kuba ye bw'ayogera abantu be bawulira ffe tulina kukola kubatuusaako buweereza basobole okukola ekyo Kabaka ky'aba abalagidde. Enteekateeka yaffe ya kwetooloola Bwakabaka. Kusoka nga bwe mbagambye twagala okuzimba amalwaliro mu buli ssaza naye tuyina eddwaliro wano e Bukalango nga bwe mbagambye twasoose n'essaza ly'e Busiro essomero liri mu Busiro twalimaze kati tuyina eddwaliro Kabaka Foundation Hospital Bukalango likyetaaga ebikozesebwa bingi. Ngayo mumanye eddwaliro ly'amaanyi lyetaaga ebyuma bya bbeeyi nnyo likyetaaga ebyuma bingi likyetaaga okugaziya kubanga wakiso kati abantu bangi ne Kakiri. Eddwaliro eryo liyamba ebbendobendo eryo okulaba nti tubajjanjaba era mu kiseera kino ekya COVID abantu ba Kabaka bajjumbidde nnyo eddwaliro okulaba nti era bajjanjabiddwa era abaana bakoze omulimu munene okulaba nga bataasa obulamu bw'abantu ba Ssaasajja Kabaka mu kiseera kino. Naye enteekateeka yaffe jagenda etambula mpola okutuusa nga tutadde buli ssaza lya Buganda eddwaliro. Ekyokubiri tetukoma ku ddwaliro lyokka ffe amaanyi gaffe tugatadde mu kugenda mu buli ssaza. Tutuuka musaza ng'abantu bali eyo abantu nga bayina endwadde naye ng'afa n'endwadde talina ssente zigenda mu malwaliro abamu obasanga tukuba kampu mu byalo eyo ewala nga omuntu eddwaliro limuli mayiro 3-5 naye nga n'ensimbi ezisobola okumutwala atuuke mu ddwaliro nga tazirina. Yakuba waye example mu Ssaasajja Kabaka lwasembye okugenda mu ssaza lye erye Bugerere twali eyo bbali wansi tukuba yo kampu omukyala n'aleeta omwana ng'omwana bw'omutunuulira alinga ayina emyaka 8 naye ayina emyaka 14 ng'omwana akonzibye okussa kwa gundi era bwe baamutuusa bwe bati nabagamba temutumujjanjaba wabula twamuteeka butesi mu ambulensi ne tumuddusa mu ddwaliro e Kayunga. Okumutuusaayo ng'omwana talina musaayi talina ki yali abuzaako ennaku ntono nnyo ave mu bulamu bw'ensi eno.
Mama we bwe namubuza n'agamba nti abadde tayina nsimbi zimujja eyo kutuuka Kayunga. Kyokka n'ensimbi ez'okusasula mu ddwaliro nga nazo tazirina. Kaakati abadde amuwa ebiragalalagala bwe bityo. Omwana oyo obulamu bwe Ssaabasajja Kabaka agenda mu ssaza ly'e Bugerere. Twamujjanjaba, twamulabirira nadda engulu. Era essaawa ya kaakati oluyimba lwayimba Kabaka. Kubanga obulamu bwe bwayimirira ku Kabaka ku kyalo eyo. Kati abantu abafaanana mu mbeera eyo bangi. So tugenda mu byalo ne tujjanjaba abantu n'enteekateeka eyo. Ebintu ebikozesebwa na ki mulimu munene ogwetaaga okukwatirwako Kabaka Foundation tusobole okugutuukiriza. Tutaasa abantu ba Kabaka babeere balamu nga n'ensi bwe tugikyusakyusa okutuuka mu nsi. Gyetulowooza nti ene tusobola okutuwa obujjanjabi ebyobulamu n'ebintu ebirala. Mu Uganda abantu kikumi ku kikumi abantu amakumi abiri bafa olw'ebbula ly'omusaayi. Kyokka buli lunaku mu Uganda abakyala kumi na munaana bafiira mu ssanya nga batuleeta ku nsi lwa bbula lya musaayi. Embeera eno ebaddewo ebbanga ddene ng'ekitongole kya Blood Bank Transfusion Services ne Uganda Red Cross Society abakiyambako mu kukunga abantu bagamba bakoze kyonna kye basobola, naye kibalemye, ebitundu abiri bibalemye okujjawo. Bwe baatutuukirira Ssaabasajja n'asiima, tukole kyonna ekisoboka okulaba nga tukendeeza ebbula ly'omusaayi wano mu Uganda. Nga bwe mukimanyi, teri kkolero lya musaayi. Abazungu eyo gye muli bakoze buli kimu ekisoboka, bakoze buli kye beetaaga, n'ekkolero ly'omusaayi oba okukola omusaayi gwalema. Nekisigala nti ffe abantu ffe tuyina omusaayi era ffe ekkolero lya musaayi. Naye tekitegeeza nti abantu amakumi abiri abafa n'abakyala ekkumi n'omunaana abafa buli lunaku bafa kubanga omusaayi mu Uganda abantu batono nnyo tebasobola guweza. Naye lwakuba abantu tebamanyi, akyokubiri abantu baagala kumanya ani abagamba okuwaayo omusaayi. Uganda Blood Bank bwe yajja wano ne Red Cross twabaaniriza era ne tukkiriza Ssaabasajja Kabaka n'atulagira twetabe mu lutalo luno olw'okutaasa lw'okukuŋŋaanya omusaayi. We njogerera ebitundu bikendeddeko ng'obuddeko mu mbeera eno eya COVID gye tulimu. Kubanga tukuŋŋaanya omusaayi, baatugamba nti Abayindi be babadde bakusinga okukuŋŋaanya wano omusaayi. Naye ng'Abayindi bakuŋŋaanya units 5 okumala ewiiki nnamba. Kabaka n'ayita abantu be okujja okutaasa wano. Tubadde tukola ennaku bbiri ne tukuŋŋaanya units 12,200. Kubanga Kabaka abalagidde. Ng'ekitongole kya Kabaka Foundation twakoze enteekateeka, era enteekateeka yaffe yadde etandikira Buddu mu matikkira ga Kabaka, nga twataddewo competition mu masaza gonna okukuŋŋaanya omusaayi, nga twagala mu myaka ebiri okuva kati nga teri mukyala afiira mu ssanya kubanga omusaayi teguliiwo. Teri muntu afa 20% nga tewali musaayi. Ne tujja genda mu maaso nga enteekateeka ya COVID eweddewo tusobole okukuŋŋaanya ekyo twakyeyamye Ssaabasajja Kabaka ajja kituukiza mu myaka ebiri. Tuyina obukakafu nti mu Uganda wajja kuba teri muntu afa, teri muntu mukyala afa ng'azaala olw'ebbula ly'omusaayi. Naye era twakoze enteekateeka n'aba Blood Bank kubanga ate waliwo omusaayi omumuwe omuntu afa ng'omusaayi gyeguli, naye ng'omuntu ali mu bende teriiyo Blood Bank. Ng'omusaayi bayina guno nannakasero, we bajjire nnakasero bagutwale mu bende ng'oli afudde. Kati enteekateeka eyo twagambye twakkaanyizza nabo essaza erigenda okusinga tugenda kuteekangayo Blood Bank okusembereza saaviisi abantu
bakitadde mu nteekateeka yaabwe era tulina obukakafu era tubasaba nammwe abali ebunaayira abatulaba abantu bammwe abali kuno babawuliriramu nnyo bwe banaawuliranga we tukuŋŋaanya omusaayi mu bagambe bajje bagabe omusaayi tutaase obulamu mu kiseera kino abantu bafa olwa COVID kubanga tetusobola kuŋŋaanya musaayi olw'embeera eriwo naye ekyo ng'ekitongole tweyama enteekateeka eyo tujja kugiggusa ekyo nakyo kive mu ddiiro abantu ebitundu abiri bafa batya olw'ebbula ly'omusaayi n'abakyala bafa batya nga baleeta abaana ku nsi kuno olw'ebbula ly'omusaayi ssaasajja Kabaka obuvunaanyizibwa obwo agenda kubutuukiriza so mu byobulamu njagala okukubiriza abantu ba ssaasajja Kabaka mwenna bali ebunaayira tukwatire wamu waliyo abantu nga basobola okufuna ebyuma waliyo abantu abasobola okufuna ebitanda nakisobola okukola enteekateeka ebireeta naye obwetaavu bwabyo bungi nnyo ne mu ddwaliro lyaffe erya Kabaka Foundation Hospital tukyalina obwetaavu bungi naye nga gy'emirimu gye tulafuubana okulaba nga tukyusa obulamu bw'abantu ba ssaasajja Kabaka kati njagala kusembyayo ne program gye tuyita omugotteko nga bwe mbategeezezza mu nteekateeka eno ssaasajja Kabaka yayagala tubeere omuntu eyeetaaga okubeerwa ne tutandika puroguraamu eyo era twabeeranga mu migotteko eyo naye ate tugenda okulaba nga ne BBS Terefayina nga naye ate etandise okukola puroguraamu nga yo eraga ebyo ebiri eraga embeera abantu gye bayitamu yo nga te implementing tetuukayo ne kulaga okuzuukusa abantu nti bannange tuli wano mu Kampala ne Kampala eyina emigotteko 58 naye waliyo abantu ba Kabaka abafa ne wakati mu Kampala so kwe kukwatagana ne BBS Terefayina ne mbagamba tukwatagana kakati mwe mulaga ate nze ndi ku ground so ne tukwatagana programu eno tugikolere wamu ku lw'obulungi bw'abantu ba ssaasajja Kabaka abali wano oluvannyuma lw'okusaba kwa bangi mu migotteko Kabaka Foundation batwegaseeko okutandika okuddiza awamu n'okulabirira abantu ab'omu migotteko kakati obwakabaka bwa Buganda ssaasajja ayagala abantu be okubeera mu bulamu obulungi bakama baffe batutumye tukufunira ebyokulya aye n'oluvannyuma tugenda kulaba abaana bano engeri gye basobola okusomamu mpulira essanyu lyesimanyi na muwendo era nebaza Katonda obwakabaka bwa Buganda obuvuddeyo okuntaasa ku baana bange naye mbeebaza kuba siina na kintu kye nsobola na bagaafu bassebo ne bannyabo ababadde batunulira puroguraamu yaffe ku BBS ndoza mubadde mulaba n'otuuka ne bakulaga ekintu nga tosobola kukkiriza nti kiri mu Kampala naye nga kiri mu Kampala makkati ng'embeera eyo abantu gye bayitamu eri wakati mu Kampala naye tusobodde okugenda nga tukyusa mpola mpola obulamu bw'abantu ba ssaasajja Kabaka abali mu mbeera eno ate nga tebwetaaga nsimbi nnyingi bwetaaga commitment n'obuyambi obutono tusobole okutuukiriza ekyo Kabaka kyayagala abantu be bave mu mbeera eyo embeera y'omugotteko nze natuukayo nga mmanyi nti ebitundu bingi ebisinga si bantu Baganda kubanga abantu be tulaba ku street abaana kumpi ebitundu nga 70% si Baganda naye ate bw'ogenda mu migotteko Abaganda bali ebitundu kumpi 6 abatali Baganda bali ebitundu 4 naye mu ndowooza yaffe abantu baali balowooza nti abantu abali mu migotteko si Baganda bangi nga Baganda ne twasalawo tugenda ne tubawa obujjanjabi giri emigotteko 58 netwakakwata ku migotteko ndoza 10 gyokka olw'obusobozi nti buli lwe tugenda osanga omugotteko mu Kampala wano nga wano Nakivubo
waliyebwe yogerere wanensambia buli katundu konna kalimu omugotteko neno basanga ngabali ndoza kitundu cha eka omugotteko gonna nenga gulimu abantu abawera olukumu ebitano ngabali mukafuku nyakatogereka olukumu ebitano omu tebayina wadde toy beyambira mu bubera ne bakasuka kakati twagendanga tubajjanjaba ne tubajjanjaba ne tubajjanjaba nenga tuba twakavaya ate misujja ne gibakwata kubanga tebayina toy bagendamu naye olwenteekateeka ennungi eno gye tukola bannaffe aba Uganda Breweries bwe baagiraba ne bagamba katukwasizeeko Kabaka Foundation omulimu gwekola mukulu nnyo ne batuwa miliyoni lukaaga okuzimba toilets okutaasa abantu abo basobole okubanga bayina we bagenda era beeyama okutwongera nga ssente naye kakati tubadde tugenda mu feze y'okubiri COVID ono waayingiriddewo ne mukama bw'anaayamba nakkakana tujja kuba tusobola okugenda obulungi mu maaso but development partners ngaabo be twetaaga kubanga bo baalaba programu yaffe y'omugotteko ay bibere negamba nti abantu banywa omwenge katuddiza abantu Kabaka Foundation omulimu guno gwekola mu bantu mukulu era toyo ezo tuzizimbye ziwedde kituiwonyeeko nti bwe tugenda okubajjanjaba ate tuleme kumpi tuba tetunadda na mu bulange ng'ate endwadde zibakwata baba bafunye we bagenda obuyonjo ne bubaawo nga bamukimanyi nti endwadde ezisinga obungi wano mu Africa ebitundu 8/10 zireetebwa bujama kakati tulina okufuba nnyo okukendeeza obujama tusobole okuwonya endwadde endala okusinga bwe tunaagenda nga tujjanjaba buli kiseera buli kiseera emigotteko giyina ebizibu bingi abaana bali eyo tebalya okulya okufuna ekyokulya lutalo okugenda okusoma tewali akati ebyobujjanjabi Kabaka Foundation n'esooka ebikwatako mu mbeera bw'etyo naye ng'era obwetaavu bungi mu by'obujjanjabi ffe twagenda n'enkola sample nze nga nange mu bwongo bwange mmanyi nti buli muntu yenna ali mu mugotteko ndoza mulwadde wa siriimu kubanga abaana abawala abavubuka banywa enjaga ne babakwata ne babafunyisa embuto abakyala abalimu agenda ne yeetunda afune ekyokulya n'okuliisa abaana mu mbeera eyo nga tulowooza nti abantu abasinga obungi kumpi bonna balwadde naye twagenda ne tukebera nga tukebera abantu 3 naye nga tukebera abantu 3 n'osanga abalina akawuka ka siriimu nga balinga 18 abalina hepatitis B nga balinga nga 14 nga tebeekakasa nti n'obulamu balamu kakati ne tubasomesa okwekuuma so kati abantu bangi nnyo mu Uganda olw'obutaagala kwekebeza bafuna n'obulwadde ng'obulwadde obwo tebandi bufunye kuba ye obwongo bwe mulowooza anali negatta negundi nteeka okuba ndi mulwadde naye ng'ate bangi tubakebedde nga mulamu bw'amanya nti mulamu n'alyoka ategeera nti kati nnina okukola ki okwekuuma so mulimu ogwo mukulu tusaana tugende nga tukebeza naye reagents n'ebintu ebirala oluusi bitulimitinga ebikebera omulimu ogwo twetaaga nnyo abazira kisa abasobola tukwatirako tusobole okubanga tufuna ebikozesebwa tutaase abantu basaabasajja Kabaka ebyenjigiriza biri bubi nnyo naye bw'ogatta emigotteko egiri mu Kampala abantu abalimu bayitirivu n'eyo gy'osanga omwana ng'awezezza emyaka 2-5 ali mu mugotteko 18-17 nenga tagendangako mu kibiina kyonna era nga tasomangako simanyi bwe tunaatwala ggwanga lino mu nsi nsuubize nga mu kibuga ekikulu kya Uganda mulimu abantu abayitirivu nga tasomanga nako talabangako ku lubaawo kamwaffe yatugamba tugende tulabe nti abaana abeetaaga obuyambi naddala okusoma tubatetenkanye basobole okuba nga basoma ne bwe twagenda ng'obwetaavu bungi nga tetulina busobozi bubatwala mu masomero eno n'eno kubaweerera
ngensimbi ezekitongole kya Kabaka Foundation tekiina we kigenda zijja. Okutuusa lwe twatetenkanyizza ne tugamba nti aha katuteeke community centers mu Migoteko muno. Tusooke n'abaana abali wakati w'emyaka omukaaga ne kumi n'ebiri tubasomeseze wano. Kubanga Kabaka Foundation y'abaana ujja kusanga mu Migoteko ogumu ng'abaana abali mu age bracket eyo basukka ebina ne tetusobola baweerera mu masomero. Kakati ne tusalawo katubasomeseze wano. Kabaka Foundation twawandiisa abasomesa ng'ekitongole kijja twagala okufuna abantu abatukwatizaako batuyambe tusasulire abasomesa abo tugende mu community center eyo eya Migoteko tusomese abaana. Era enteekateeka yaffe twayagadde tusooke n'emigoteko esatu twali tugitandika 2020 era twali tumaze okusengeka buli kimu tukitegese tusobole okutandika okusomesa naye COVID n'atuyimiriza n'atulemesa okugenda mu maaso naye tali ggwanga lisobola kukulaakulana ng'abantu tebasomi. Kakati Kabaka omulimu omunene gwatandise gwegwo ogw'okutaasa abantu be basome nga tuyita mu Migoteko. Naye njagala wano okwebaza omukyala Annette Natimba ali Bungereza awo yatulaba ku mikutu gino n'anoonyako essimu yange yaliko n'ankubira n'angamba ndabe programu yammwe ndabe emirimu gyammwe gye mukola mu kitongole kya Kabaka Foundation njagadde nnyo buli muntu ekyo kye yandibadde akola okutaasa omuntu yeetaaga okutaasibwa. N'asalawo nti mu nteekateeka eyo ey'abaana b'ogenda okutandika okusomesa nze at least abasomesa buli mwezi ngenda kusasulanga y'akakadde kamu kamu okusobola okuweerera abaana. Era ensimbi ezo yatandika okuzisasula mu mwezi gwa May 2022. Era ensimbi ezo azisasula zigenda ku akawunti y'ekitongole kya Kabaka Foundation. Embeera eno eya COVID nga ewedde tuyina we tutandikira okusomesa abaana nga abasomesa bayina ku musaala. Twagala okwebaza mukyala Natima nti takomye kuweereza ssente ezo buli ddakiika aweereza bokisi za yunifoomu atuweereza ebyalaani n'atuweereza tablets abaana b'omugoteko kwe banaatandikira tuleme basomesa kigwayo naye tuggyeyo abaana kubanga abo be bantu abafuzi aba Uganda enkya. Naye ng'ategedde nti nali mpedde Kabaka yansomesa ne nvaayo kati nfuuse omuntu ow'omugaso mu nsi ku lw'ekitongole kya Kabaka Foundation olwa board n'abakozi. Twagala okwebaza ennyo ennyo mukyala Natimba olw'omwoyo gwo omulungi. Tunoonya nnyo ba philanthropist abafaanana nga mukyala Natimba tusobole okutaasa abantu bano abeetaaga obuyambi ate nga tebeetaaga kinene. Muntu omu naye alina ekyenjawulo ky'akozeewo naawe alina obusobozi ekitono ekyo kyonna ffe nga Kabaka Foundation tukyaniriza tutaase omuntu wa Ssaasajja Kabaka ali mu kubonaabona. Kakati ebyobulamu mu Migoteko twagala bitandika mu nkola eyo naye obusobozi tubwetaaga obuyambi bwammwe bwe munaatuwa bujja tusobozesa okukyusa embeera z'abantu ba Ssaasajja Kabaka abali mu Migoteko. Tebalina waakusula tebalina buli kimu. Kyannaku ng'ekitongole kya Kabaka Foundation ku lwa board n'abakozi twagala okutuusa okusaasira kwaffe eri omukyala Sala Mulira yali alaba programu yaffe kuno. Fact yalaba mukyala yali Nakivubaawo. Omukyala ng'addira agayinja aganene n'agapanga n'ateekako obugoye kungulu ng'okwo kwe yeebaka n'abaana be. Ekyamuteesangawo agayinja gano gajja bbanyiga ekiro kyonna tewali kyakkola naye ate nga batya amazzi obbatwala kubanga bali mu mwala. Kati amazzi nga gayita wansi mu gayinja ago bo ne beebaka ku biyinja. Ne kimukwatako najja n'agula emifaliso n'agula bulangiti n'agula buli kimu ekyetaagisa ne tugenda nga tugigaba nga tulina BBS
mu bantu abo abali obubi ataina ataswa na kwetu sako mufaliso na bulangiti abana basula mu mpewe bafuwa abamu bafa bayitiriva bafa olwembereyo so naye omukyalo oyo yakola kinene era yali yeeyami nti ajja kukola kyonna ekisoboka nga buli lwafuna yo akasente agula ebintu tugende nga tutaasa naye kyannaku nti Mukama yamuyita ekyo Aisa Sajja gwatusinga nnyo. So mu nteekateeka eyo tusaba abantu ba Sajja Kabaka abali kuno nammwe abali e Bunaayira mukwatizeeko ekitongole kya Kabaka Foundation. Ffe ng'abakozi Sajja Kabaka bwe yawa obuvunaanyizibwa n'atuwa n'emirimu egy'okukola tweyama era tujja gikola mu bwesigwa mu bulambulukufu n'amaanyi gaffe gonna. Ne twagala okukoowoola abantu ssekinnoomu ebitongole mukwatizeeko ekitongole kya Kabaka Foundation. Nga bwe nabagambye nti obuvunaanyizibwa bwa Kabaka Foundation obukulu kwe kubeera omuntu eyeetaaga okubeerwa mu byobulamu, ebyenjigiriza, ebyendya n'embeera eza bulijjo. N'olw'ensonga eyo njagala okwebaza olukiiko oluteeseteese olukungaana luno abaagala okukwasaganya n'okuwuliziganya ne Kabaka Foundation okusinziira ku ebyo bye tukola nga wandyagadde okubaako ettaffaali ly'okola endagiriro ngenda kugiteekako yonna esobola okututuukako tusobole okulaba bwe tukyusa embeera z'abantu ba Sajja Kabaka. Neyanze ge Sajja Kabaka awangaale.